Zeko omukulu Eddy Kenzo ngabo manye nti mu weekend mwabaddemu ekivulu ky'omukulu gwe bayita bamuyita fik famaika. Ekivulu ekyo kyabaddemu obuvuyo bungi nnyo era abamu ku bamanyi ebivulu bategeeza nti fik famaika bimu ku bivulu ebyakasinga okusala kubanga ababirizi bategeeza nti bw'aba yafunye nnyo abantu ayinza okuba yafunye abantu nga kasanvu. Ku kasanvu ako ekivulu kyadde ku mitwalo 2 kitegeeza ziyinza okuba miliyoni 100 mwana. Okupangisa ekifo kya Lugogo kiri mu miliyoni 20 ku miliyoni 25. Okumaliza security mu kibuga Kampala miliyoni 10. Okola production omuli system yonna sound miliyoni 5. Okola obulango bwa TV kulanga miliyoni 7. Okola bana kuze yafunye ku mulyango bakyamubanja nako kitegeeza yakoze oba teyakoze kyekivulu kya fik famaika. Kati no okutegeeza nti ebimu ku byabaddemu omukulu gwe bayita grenade yakwatiddwa ku kivulu ekyo kyennyini olw'ensonga nti poliisi ebadde munoonyako. Poliisi yayogedde nti yabadde munoonya ku nsonga z'okulwana ne Rickman ne Shiraga Sumba ne balwana ne beekuba amacupa. Kati nga grenade badde bamunoonya abadde yeekweka wadde nga bamuwadde beelu. Kati omukulu Eddy Kenzo, tiimu ya Eddy Kenzo yavuddeyo neyogera ku byabadde ku kivulu ekyo. Omulezi wa Mitafik Love ono nno y'omu ku bayambako Eddy Kenzo. Omukulu oyo agamba nti Eddy Kenzo yatuuse ssaawa nga 4 ku kivulu e Lugogo. Awo wennyini basanze omukulu gwe bayita Musa Kavuma gwe bayita Keti nga bakatuuka eggaali ya Eddy Kenzo ba security emukuuma basobodde okuba ate nga bagenda ku mulyango babuuza omukulu Keti tuyinza kukola tutya, tuyinza kuyita wa tugende ku stage. Omukulu Keti mu busungu obw'amaanyi yavuddemu yabagambye mu busungu obw'amaanyi muve wano temunsumbuwa, Kenzo aveeyo ajayite wagenda ayimbe. Awo nno eggaali ya Kenzo mu kwebwalabwala kwe kuddayo we babadde bapakinze kwe kulinda omukulu oba nakkakkana asobole okuba ate nga abakkiriza. Abakulu balabye nga Kenzo nga omukulu Keti tabaddamu wadde n'akamu, nabo ne bagamba nti kababireke embeera netambula bwetyo. Nti era n'omuyimbi gwe bayita Mudra yazze n'eggaali ye omukulu gwe bayita Keti mu busungu obw'amaanyi n'abagamba n'abalenzi bano bebayita Yuga Boys. Keti yabagambye mwe bayimbi mwe nga sibategeera era abayimbi bavuddeyo nga beemulugunya bano aba Yuga Boys nga bagamba omukulu Keti yabagobedde ku mulyango kivulu kya Fiki. Olaba abategesi bambi mwebale tegeka naye mutegeere nti uliro ntegeka ba Yuga Boys oba dotegeka ba Fiki obaani eno baani tegeera mbo oyo muyimbi abane ba blood be abera ne bachali be ebyo tebetaga listi kati mbuno naffe mbuno invitation mbu kati naffe ino tuteka ku list yaffe twajja n'abaana najjayo list oba bamwitake kebichike oba Keti twamutegeerako mulindeko yali mukambwe engereza tuzze tweguya nnyofu okuyimbira awo afe tugenze tubadde tuzeyimbirako kyaliwaffe ate olusi tubadde tuzze nakuyimba. Okitegedde be bakulu aba Yuga Boys bemu ku bayimbi ne Eddy Kenzo naye byamuyitamu teyasobola kuba ate nga ayingira olw'ensonga nti eggaali ye baagigana security. Keti ng'ali ku mulyango yagamba Kenzo yingira weka eby'eggaali go bimanyi. Kati omukulu Fiki Love agamba nti abategesi b'ebivulu mukomye ezzalawo n'ejjoogo tosobola kugamba muyimbi aze ku show okuyimbira ku muyimbi munne ku bwereere n'otamuwa wadde ekitiibwa. Talina wagenda kuyita, talina parking, talina wagenda kutuula. Agamba tugeze wabeera awo nga bawagizi waliwo azze nga tamwagala n'ayokya emmotoka ye oba n'amukuba. Kati omukulu oyo bwasobodde okuba ate nga asaba abategesi b'ebivulu embeera yasobola okuba ate nga eri mu kivulu kya Fik Famaika nti abantu bangi nnyo bakosebwa naddala omuli abayimbi. Ategeeza nti Fik Famaika ebintu byonna teyabimanyako olw'ensonga yali ali munda, naye ensonga eyo omukulu oyo agamba nti abategesi ab'ebivulu mukomye gye bayita ejjoogo naye nga Eddy Kenzo eggaali ye baagigaana okuyingira wadde n'akamu. Era ndowooza nga bw'omuwulidde abalenzi bano ate baba bayisa bubi nnyo. Ba Yuga Boys yabagamba mwayimbirawa anti kati kumugambe Keti ffe tetuli ba bulijjo era ffe newotategeka tulioki tetukwegula ate eri ennugwe ey'oku mulyango ku bayimbi olaba ekivulu kirina kuba weekitifu olaba ekyaffe we kinaabeera. Madi Tiger yakola concert
siwa teyayimba taliwo yafa nabwali basi kati fe tugenda ku tasobola twaffordinga tasobola twaffordinga agambye mugende mu tasobola twaffordinga show yeffe gye twagala n'emizindalo ekisooka egiri wano bayitiriza sound gye twagala